But why is it coming for the budget? Olwalira akakyoka badde kakubyeko bukule. Ababaka babadde bazzemu okusisinkana ne baminisita n'abakungu mu kitongole ky'amasanyalaze n'obugagga obw'ensibo. Embeera mu kakiiko ebadde yakaweereege ng'ababaka basikangana ne baminisita ku mbeera y'amasanyalaze mu ggwanga. In other words, Jacobson to me is a proxy. It doesn't exist. It should be for government 300. How can you pay Jacobson? Olunaku lw'eggulo. Ababaka balagidde baminisita nti balagire kkampuni ezikola amasanyalaze nga zikozesa amafuta ga dizero ng'eya Agreeko ne Jacobson zizzeeko amasanyalaze amangu ddala lwasi ekyo tebagenda kuyisa ssente ze basaba. Ask them to switch us back on because the documents we have show that they were paid. Kkampuni zibanja gavumenti obuwumbi 2007 mwaka gw'ebyensimbi oguwedde. Wabula baminisita bakakkanyizza ababaka ababadde batamye obugo bategeeza nti amakampuni gakkiriza okuzzaako genereeta Bannayuganda bafuna amasanyalaze bwekisa ekizikiza ekibadde kitawanya Bannayuganda kikome. Era baatugambye nti kampuni endala zaamaze dda okutuzzaako n'olwekika tulowooze nti n'endala naddala bwe tubasasula zino ezisooka bajja kutuzzaako. Jacobson ye kwali Jacobson kwali Agreeko kitundu kwekiri ekitundu ekirala tetugenda kukizaako. Agreeko mutundwe kati kweri naye kiira tekuli kubanga agreement ya yagwako newankubadde guli gutyo. Abamu ku babaka basigaddemu obwatoma ne balangira amakampuni gano obunyonyosi. Amafuta agayingira mu ggwanga buli mwaka bagagula miliyoni gakostinga Uganda miliyoni 135 za dola omwaka. Nenyamidde nnyo okulaba bwe nabadde ndaba banabasajja ssente ze bademanding okubeera nga bastabilizing amasanyalaze nga tewali road shed basaba miliyoni 1,244 eza Uganda bwe nazikonvertinze mu dola zigenda mu maaso nezigenda neziyingira miliyoni 17 za dola ezisinga amafuta gonna gonna eggwanga lye gakozesa. Naye gano jukiragana amafuta bagabalidde kwago gonna nabo ge bakola ki ge bajjako ne bateeka mu genereeta. Almost bana abasajja ababanja fa babaino babanja batuwe ne balance. Zisenga mbadde ku komiti eyo bana abasajja badde sigenda kukiriza na mulundi gumu kubawa ya denusi 10. Ekya gavumenti okulwa okusasula kampuni zino kyawaliza okukendeeza ku masanyalaze ge zikola. Ekibadde kisanisa okuleetawo obweraliikirivu mu bantu olw'enzikiza eyitiridde. Jingle Francis. NTV akaongezea.